Ebya Tina Tina ebibi bamukutte. Vinka waffe yayimba Thank God ng'ejo yadde yakamala kujaguza, ebibye si birungi. Derrick ne Muna n'ebyabwe si birungi bambi, lindira maaso awo ogenda bo balaba bambi. Nga tetunagenda maaso, mbadde saba kano ka video kampeleka like. Nga tetwerabidde sponsor waffe Biva Organic, ng'onakozesa eddagala lya butonde ya bambi, osobola omukubira ku namba y'essimu eryawo esimbi 27 wamu ne Seeka Mustapha ono ng'awombeddwa bambi, gwalemeddwa okufuna passport bambi, mukubire ensonga abeere ng'akola ki, abikwasaganya butereevu. Katandike n'ensonga za Derrick. Derrick bambi ne Muna basaba obuyambi bwammwe bambi. Njagala mumwewulirireko, temugamba te bigambo bya Wanda Boy biki, ate ate mumwewulirireko bambi. Uganda aga bbomu, era buli aviiriddwako omwagalwa we bambi, omwoyo gw'Omukama agulamuza ekisa. Nate ku side ey'e Dubai mu UAE, mawulire gannaku eri muganda waffe ono, mukozi munnaffe amanyikiddwa nga Zimula Ali, eyafiiridde mu Rashid Hospital mu Dubai olunaku olwakeesezza eggulo. Kigambibwa nti bamulongoosa omutima, abanga atereera ne basanga nti amawugwe gasiriira, naabanga teyasobodde kusimatuka nassa omukka ogw'enkomerero. Kigambibwa nti Zimula Ali ono musajja muzadde, abadde musajja muzadde, alese abaana basatu, naye nga wetwogerera omulambo gukyalemedde mu ddwaliro mu ggwanika olw'ensonga ey'ensimbi, nti famire teyesobola bulungi kulaba nga bakomyewo omulambo e Uganda okuguziika. So nkowoola buli Munnayuganda yenna gyali, yonna gy'oli mu nsi, yonna gy'oli nga walyetaaze okubaako obuyambi bw'owa famire y'omugenzi okulaba ng'omulambo guddizibwa e Uganda, enamba z'essimu bazimpadde bbiri wano, za taata we amuzaala, eri 0704 59 0888, eyo ya Airtel, newabeerawo ya MTN eri 0772 496499. Bambi gwe yonna ali eyo eyali etaze okuyamba, leero kiyinza okuba kiri wuwe naye nga enkya kiri wuwo. Tweyambeyambe muganda waffe ono alabike nga ddizibwe. Yes, Zimula Ali oyo wabadde nga akyali mulamu nga tanaba kussa gwa nkomerero, ng'ali mu Rashid Hospital gye yafiiridde. So banange, mbakowoola mwenna gye muli, tweyambeyambe, tuyambe famire ya muganda waffe ono okulaba nga ddizibwa e Uganda. Mawulire mabi nnyo, kitalo nnyo, era omwoyo gw'omugenzi Omukama agulamuza ekisa. Kitalo nnyo, kitalo ddala ekituuse ku mukono gwa Derrick bambi ne Vinka. Ekimutuuseko si kirungi. Olunaku olwaleero jjajjaawe omusajja bambi naye asazeewo n'akola ki, n'asikamu, ng'abadde yakamala kuweza 1 million, 1 million views ku luyimba lwe olupya olwa Thank God. Bambi abadde abasaba musharinge vidiyo ye aweze 100 million views, nga ye Munnayuganda asoose okukuba ezo views bambi. Tina Tina ebibye bibi nnyo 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 okumala okubba Kadaama, ng'ono abadde muganda we bambi, ng'akolera mu nsi ya Saudi Arabia, naye akimumazeeko bwe bakyogera mu Luganda. Ye muganda we yabadde amuweerezanga ssente, naye nga bambi kati we yakomyewo e Uganda takyayagala namukwata essimu, takyayagala kukwata ssimu ye, naye kati poliisi emunoonya bambi. Tusabire muganda we Kadaama afune ssente ze, naye Abayindi tebali ba Ajja kuggulawo kanso tugende bugende.